Oli ku Ugandan lifestyle amanya anze segawa mulishini. Mbera wonga ankora ne Edgar Wickliffe sali. Oluvanyuma lwa mukulembeze gwanga. Yewe Kaguta Museveni okuvaala na agamba nti mwena mwena abadde bambika ngenda kwesa aba security yange basobole okubanga ababalondola yonayonayonayona gye muli babeerenga babakwata mubitebye munyonyole ensi na faddi. Jukira abantu bagwa ne babungeesa amawulire ku social media ng'omukulembeze w'eggwanga weyafuna COVID era n'alabika nti abaawo mbulamu bw'ensi eno. Bwatyo yazzeemu wali eri nga baminisita 16 balayira n'abaayo n'alabika kere eggwanga n'ayogera kino ne kino ne kino ne kino n'agamba nti buli muntu eyenyigira muze guneeno agenda kubeera nga akwatibwa era agenda bbanga avunaanibwa nga amateeka oba nga amateeka we galagira. Nonno kati omukulu Peter Ssekyondwa nonno baamukulu kunuddewa yiri eri side ze Luweero. Ono abadde ng'agenda abuulira oba ng'atambuza amawulire ng'agamba abantu nti omukulembeze w'eggwanga yavuddewo era n'alaga nti nno ye musanyufu nnyo okuba nga takyaliwo oba nga yagenze. Olwo nno yakwatibwa ku lunaku olwokutaano. Baamukwata ku lunaku olwokutaano eyo ku kyalo Makulubiita. Makulubiita ekyalo then awo andoza mu Kamala oba Kamala sub county je bamukwata side za Luweero. Kati nno omu kuba superintendent oba assistant superintendent wa police nga spokesperson yagambye nga amanyikiddwa nga Yisa se muogerere yavuddeyo n'agamba nti omukulu ono bagenda muggulako emisango omuli ogwa computer misuse kuli act 2011 bagenda muggulako omusango ogw'okozesa obubi kompyuta kubanga bagamba nti yadde akakubira abantu abawera abasatu ng'abagamba nti munnange omusajja takyaliwo mujje tujaganye mujje tujaguze buli kimu kibeere maridadi sana. Kati yakwatiddwa era agenda vunaanibwa. Kyemmanyi n'abalala bangi abenyigira mu guno omuze bajja genda nga babakwata mpola mpola naye kati ono yasookeddwako naye mbutuufu. Gwe otandika otya okubika omuntu nga tolina facts oba nga tolina wano mu ggwanga teri bulooga nti wawano mu Uganda teri TV oba radio wano mu Uganda yavaayo kuteebereza ago mawulire. Bw'omuntu Ssekinnoomu abiwulidde morovu olina Luweero n'otandika obungeesa amawulire bannange omuntu wabanga yali mbuyinza kitegeeza nti alina powers esobola okukola buli kintu. Kati gw'oba okimanyi nti olina ky'oli oli mulimi ki ekikujjayo n'otandika oto okukola kino ne kino ne kino ne kino kati laba kati mbutuufu gw'ogenda kwewozaako otya. Nonno ebyo bibadde sayidi zeeyo nze sigamulishi.